Ate mwatubulirucha munkambi ya jeno yoweri tibwabura Museveni embera iye yongera kutabuka butabusi buchanga yali agwa mu bintu ate mwatu ennaku zino agwa mu buji bwerere ate chadachi a ripota evuddeyo nefuluma mwatu ngeriko ekipapula kiba kuntumye ekiraganga jeno yoweri tibwabura Museveni bwali directly ate indirectly okubanga ate a facilitatinga abayekera aba M23 wali mugwanga area Congo abajifukide echambika na gamba oli kumukutu ogwa PROJOURN media edanga tuwe wayo kubanga tukuwa update zona ziba zigenda maso mugwanga area Uganda na gamba chintu chimu soka nintumila kubantu abati ndiga engendo okuva munsi eye Uganda atene vole kila mawanga gano gaba walabu omuli area Dubai omuli Ekata omuli Jordan omuli Bahrain na betolode ensiyo na jemusi nzira okubanga kumukutu kwemuli bagamanti mwebali nyo era mwebali ridala ensonga isamwe zino ziba za maulire na yenga amaulire gano simalala waliwo a reporter obajiyite US yakoze report emu indicating anga Uganda atemwatu bwebadde no mukono atemwatu mukuyamba abayekera abatogomya egwanga eria Congo obabayite aba M23 eranga kigambibwa okuba nti abayekera bano chovola bantu UPDF ya salawo concentrating kuba ADF atemwatu aba M23 nebalika nga kiragira dalanti atemwatu Uganda yaina omukono mubayekera bano okubanga bakola emirimu jabwe okubanga batogomya egwanga lino eria Congo eranga okusinzira ne ku tweet omukulu muhoozi yavayo na postinga tweet eno eyavako kaluma nywera yena egamba nti as for the M23 I think it is very dangerous for anybody to fight those brothers of ours. They are not terrorists. They are fighting for the rights of Tutsi in DRC. Ndoza owulira tweet yeyo aba America byebimu kubyeba sinzideko okola report yeyo ne basobola kubanga atemwa tu babuza genotipu habura ensonga atenengeri lwachi yenyigira mu bikolwa ebyo kubanga ateka omusimbi mbayekera bano nga tebanda musa konvumbo eno Biden administration via sanctions committee yavuddeyo na gama ati esisinkanye omukulu tibwabulwa era ne basobola okubanga baogera yogera mu ku nsonga zino era nga bamulabula ekikolwa kyakola ekyokuteeka omusimbi mbayekera bano okubanga ate batogomya eggwanga erya Congo. Meeting eno yali high profile olw'ensonga nti teri na munnamawulire batono nnyo abagimanyako abasobola okubanga ate naffe bagatuusa ako binti bebayo gerako era tugenda kuwa tukuletera story ndala report ezavudde mu FBI tugenda kuba tubikunnyonnyola na yenga kigambibwa kuba nti banonga bo baba tadde kuninga ati bwabula bamutadde kuninga ku nsonga ezigambibwa okuba nti ateko musimbi mbayekera abo aba M23 na aba facilitating both directly and indirectly ndoza otiwulira na yenga bino byonna biva ku kalumanywera omukulu muhoozi tweet zaze akola nga wagira abayekera bano okubako nabo chebefunira mu bintu byebaze bakola mu gwanga eria Congo. PROJOURN media na gamba likinga commentinga era subscribinga kumukutu.